Weewaawo akati ono omukyala oba yeddirango kubanga bakintu batera kubanga beddirango era ng'olusozi lwabwe balina olusozi nnono era ennono eyo wakuŋŋaanirwayo nnyo abengo, okitegedde, abengo, era ng'ennono eyo waliyo obwa Ssekabaka bwa Kintu era nga Ssekabaka Kintu okusenga ku mutalo ogwo yava Ssese oluvannyuma lw'okulwanyisa Bemba Musota. Era Ssekabaka Kintu omusirikale w'omukulu gwe yeesiganga yayitibwanga Kisolo. Kisolo nno w'Abaŋŋonge era bajja bombi era baafuna bufunyi butakkaanya. Kisolo n'adda ku mutalo ogugwe era emitalo egyo girinaanye baafuna bufunyi butakkaanya. Kisolo ne yeetongola naye nga Kisolo yabanga musajja w'amaanyi. Kisolo nga yakulembera nga bw'ateekawo ekifuba bw'ati n'akwata engabo n'effumu tewaba asala era yali wakulusegere nnyo n'Ekintu. Abalya mmere abaliwo olwaliwo basobola okuba tebakkaanya okuva ku mitalo egyo kubanga tulina omutala gwe bayita ennono okutudde abengo gye batera okutabaalira ewa Ssekabaka Kintu. Okitegedde ate ne tuba n'omutalo ogulinaanyeewo omutalo nga guliko ab'Eŋŋonge era ng'ab'Eŋŋonge bakkiririza mu jjajjaabwe Kisolo. Naye Kisolo waaliwo obutakkaanya obwo okusobola okweyawula. Kale ebyo si bye byanditse, sijja kubigendamu naye nga Kisolo lyalinga ssajja ly'amaanyi nnyo lyabanga lisajja ly'amaanyi. Sajja eryo ly'Abaŋŋonge era nga jjajjaabwe. Akati omukyalo ono alabika wangu ate nga abengo be batuddemu obulongo bw'olubereberye. Abengo bakola ekituntundu ky'obulongo ekikulu mu Bwakabaka, Obwakabaka bw'olubereberye obutalabika n'Obwakabaka olwaleero obw'abalya mmere nga bono gamba Obwakabaka bwa Mutebi. Ebisolo biri bibiri, ekisolo ekyengo n'ekisolo eky'empologoma bye bifuga obulongo era lubaale waabyo aba muzibu. Lubaale waabwe talagulwa, takeberwa, takolebwako, lubaale waabwe takkira ku ŋŋoma. Okitegedde kubanga lubaale yatudde ku bulongo bwa lubereberye engo n'empologoma. Era ne mu Bwakabaka bw'ensi era ogenda okulaba nti Kabaka y'empologoma era empologoma emubeera mu magulu. Eddiba ly'engo ne lisumikibwa mu kifuba ng'ekifundikwa ky'Obwakabaka era ng'engo bw'etaba mu Bwakabaka obwo tebutereera, empologoma bw'etaba mu Bwakabaka obwo tebutereera. Kabaka yenna n'atalabika ayitibwa empologoma. N'Obwakabaka obuliwo obwa bano ba Mutebi, ba Muswati, bwani eyitibwa empologoma. Ate Obwakabaka enkofiira yaabwe waggulu yandibaddeko ekyoya ky'ekinyonyi kubanga ekinyonyi kye kyakolagananga n'Obwakabaka okusobola okutuusa obubaka mu nsi ye ekinyonyi. Era ekyoya ky'ekinyonyi tekyandibuzenga mu Bwakabaka. Okitegedde, ekyoya ky'ekinyonyi. Kale nno ennyonyi eyo nayo nkulu era kyova olaba nti ab'ennyonyi bakulu nnyo mu mbiri z'Obwakabaka. Naddala ennyonyi ezo zirimu ebika. Ennyonyi ebakulira ennyonyi enkulu ddala ennyonyi eyitibwa Nnakinsige. Okitegedde era nga abannakinsige be bakuma ekyoto kya Kabaka ekyaggombolola era nga kizikira amaze kukisa mukono. Kale nno ennyonyi eyo mutalabika n'olubereberye ne mu Bwakatonda, ennyonyi eyo nkulu nnyo n'ensolo eyitibwa engo, ensolo eyitibwa empologoma era ng'engo eyo ejja yeeyubula n'efuuka kkapa. Okitegedde, kale kkapa tebalibwa ng'ensolo eyeetengeredde, kkapa ebalibwa mu ngo. Kati obulongo obulala obwandisigadde obutambuliramu obw'amayanja nza twandirabye enkima, enfudu, embwa, okitegedde, n'obusolo obulala obutambulira mu bw'amayanja. Naye ng'ensolo enkulu, empologoma, engo n'ekinyonyi bitambulira wamu bisatu. Era empologoma bwebeera mu magulu ga Kabaka wansi, engo nedda mu kifuba, ekyoya ky'ekinyonyi kibeera ku nkofiira ye waggulu. Bono bwe Bwakabaka obujjudde obulimu okumanya n'okutegeera era obwetengeredde. Era Kabaka bw'aba tatadde ekyoya kya kinyonyi mu mutwe, Obwakabaka obwo wabeerawo abawabuzi abatakkaliza bulungi Bwakabaka obwo okubuwabula butya bwe bulina okujjuzibwamu kubanga ekinyonyi tekibula mu Bwakabaka. Naye si buli kinyonyi wabula ab'ekika kya Nnakinsige bakulu nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda. Okitegedde, kale ate mu Bwakabaka obw'olubereberye
ekintu kiyitibwa ennyonyi nga toyawudde kubanga jjukira bino bika bya jjo nga toyawudde nte eno nakinsige eno nkusu eno njiibwa eno biki wabula ekintu ekinyonyi mu butalabika kintu kikulu nnyo. Kale nno omukyalo ono alabika wango, omukyalo ono mwana wa Nambi era ng'omukyalo ono alina okumanya maama Nambi awamu n'ekintu kubanga omukyalo ono be baana ba Nambi ab'olubereberye era ng'omukyalo ono singa abeera atabadde ng'abadde anoonya ensonga z'obujjajjaabwe bw'atuuka ewa Nambi ayanirizibwa aweebwa olwendo lw'otuzzi, tammibwa mmere, tayisibwako kyakulya, aleerebwa, abikkibwa essuuka. Buli wango yenna buli watuuka mu mbuga ya maama Nambi aba mwana wali, tasasuzibwa makula, akola emikolo egimuleese, nayanirizibwa bulungi nnyo era n'asiibulwa bulungi nnyo. Okitegedde? Kale nno ab'engo bano bakulu nnyo. Akati omukyalo ono agambye kale nga sinaba kutandika bubaka bwe, ab'engo bano batawanyizibwa nnyo omusambwa gw'abamweyana. Ab'engo bano baba n'amaanyi mangi era ab'engo bano bw'ateegendereza asobola okutabuka omutwe n'agwira ddala eddalu kubanga bamweyana abaagala nnyo. Okitegedde? Baba n'amaanyi mangi. Ab'engo babeera bajjwa mu luggya lwa Kabaka Bulamu, babeera bajjwa mu luggya lwa Kabaka Bulamu era babeera bakulu nnyo matwale g'Obwakabaka Bulamu. Akati omukyalo ono agambye nti bwe twabaweereza essaala ezikwatagana ku Bwakabaka n'ateeka ekyenyi wansi ng'essaala eyo egenda mu maaso era ng'ali mu kusaba. Mu bye yabadde asaba yafunye okwolesebwa wakati ng'essaala egenda mu maaso. Yalabye abaana nga bali bwereere bayitawo, abaami nga bali bwereere bayitawo, nga waggulu tebambadde naye nga wansi bali mu mpale zokka. Ne yeeyolekebwa omukyala ng'ali mu kapale kokka ng'eno yonna waggulu tayambadde. Agambye yatandise yekka okutulukuka amaziga era wansi we yadde atadde ekyenyi yagenza okuvaawo nga watobye. Yeebuuza kiki ekyo kubanga kino aweerezza kibuuzo. Yafunye okwolesebwa bubaka ate nga kibuuzo naye nga kyavudde mu ssaala eyamuweerezeddwa weewaawo. Akati essaala ezibaweerezebwa mwenga abaliko empewo mwandibadde muziteekako nnyo emitima. Essaala bw'ekuweerezebwa fuuka nti gw'osaba, fuuka nti ffe tetusabira muntu nga bw'owulira abalokole nga bw'anaagamba nti kwata ku leediyo nkusabire. Nedda, tukuweereza essaala nga ggwe olina okufuuka nti ebigambo ebyo ggwe obyogera okijja mu bigambo by'owulira eby'Omulangira Jjuuko. Ebigambo ebyo onoba nga ggwe obyogera nga ggwe obisaba okuva ku ntobo y'omutima gwo. Okitegedde? Essaala ezo ziyambako amaanyi agakuluma nga geekwese okweyoleka. Essaala ezo zisitula amaanyi g'obujjajjaabwo. Omuntu alumwa lubaale nga tamanyi kimuluma, ensi agiyitamu nga yeemulugunya nnyo kubanga asobola okukeera enkya nga okugulu kumuluma, asobola okukeera enkya nga mu kifuba mumuluma, omugongo gumuluma, omutwe gumuluma, eriiso awulira limuluma, omutwe gwakwo. Kakati omuntu bw'atyo abeera alina okusoberwa. Kakati essaala zino ziyamba ki? Essaala zino ziyamba osobola okuba ogiwuliza jjajjaawo n'asituka naye ng'essaala erimu ekintu ekigamba nti nsaba okusaasirwa n'okusonyiwa. Kajjajjaawo n'asituka kati amaziga ago g'obeera oleese ng'oli otadde ekyenyi wansi, jjajjaawo aba afunye okulumwa kubanga essaala ezo zibamu ebigambo ebigamba nti naye mwali bazadde, mwali bazadde, lwaki toyamba omwana ono, lwaki tokkakkanya obusungu? Kati omuzimu ne gusituka, ge maziga ago g'oboolaba gakuyitamu ne gusituka nga gugamba kituufu. Mulimu essaala egamba nti omwana ono muwe obudde yeetereeze, buli kimu kyakugula buguzi, buli kimu kya nsimbi, ate bwe munaamuluma anajjawo ensimbi ezinaagula ebyammwe. Kati ebigambo byonna bibeeramu mu ssaala, kyova olaba nga ofuna amaanyi ne gakujjugumiza ne gakukankanya, omuzimu ne guvaayo naye gaba tegazze mu bubi, amaanyi ago gaba gasembedde. Essaala eyo eba egasembeza. Ebigambo ebyo bye tubaweereza birimu amaanyi. Okitegedde? Birimu amaanyi, bibaamu amaanyi era singa tebibaamu maanyi, singa emyoyo tegisituka, naye emyoyo gisituka okusinziira ku ssaala esabibwa. Singa essaala ebeera egamba nti omuzzukulu ono mulume, omuzzukulu ono kuba yabajeemera dda kuba toddiriza kuba. Okitegedde? Kati awo emyoyo gyandibadde gisituka mu bubi. Kati emyoyo gye giba gisituka n'owulira wenna ng'okankana gisinzira ku bigambo bino. Tusaba okusaasira n'okusonyiwa. Siina kye mmanyi, ndi mwana bwana, baba nga baasooka baabanyiiza, ndi mwana siina kye mmanyi naye mumpe obudde, mumpe okwetegeka nange mbeeko n'ewange noonye ssente nfune we ndibateeka. Kati ogenda okuwulira ng'okyankalana mu mubiri, eryo nno liba ssanyu kuba kweyagala era wandibadde weeyisa engalo mu maaso
kubanga emyoyo giba gizze. Giwulirize ebigambo ebyo, giwulirize by'oteesa, giwulirize by'osaba, giwulirize amaviigo. Emyoyo egyo giba tegisse mu bubi era temugitya. Okitegedde? Kwegamba gibawo wakati mu kulaaja nakwo. Gibawo wakati mu kulaaja nakwo. Ky'osaba ky'owulira, ky'osaba ky'ofuna. Gibawo mu kulaaja nakwo. Si bye bino mukwata ku leediyo nkusabire. Towulidde n'amaanyi gakokkako. Si bye bino nfukamidde wali mu kyaki, mirembe maali yajjudde n'emabiki n'ovaawo nga bwe wazze. Eno y'ensinza yaffe ey'obuwangwa n'ennono. Osaba ky'olabako, osaba ky'owulira. Omulokole agenda n'agamba nti mwoyo wa Mukama asse, mpulira mwoyo asse, naye nga ne gwasseeko tomulaba nti asse. Mbu mwoyo asse, mpulira mwoyo asse, mpulira mwoyo aŋŋamba, mpulira mwoyo aŋŋamba. Emabega eri waliwo alina akakadde, wandibadde okaleeta. Mwoyo aŋŋamba, waliwo yazze n'emmotoka, wandibadde ogimpa, wandibadde ogireeta. Kitegedde ebyo, si byebyo. Ono mwoyo omusaba ng'era omuwulirakka. Kade saala ezo muzitekeko nnyo omulaka, beera nga gw'osaba, waayo omwoyo gwo. Weetonde eri bajjajjaabo, ebigambo ebyo fuuka nti gwe obyogera. Ekituufu mwoyo ajja kukka, mwoyo akka n'olya wena ng'okankanya amaziga gakuyitamu biki byonna. Kitegedde ky'oba omanyi obeera olina okuba nga mu kiseera ekyo oteekayo nnyo okusabako kuba empewo zibaawo nga ziwuliriza. Kati ezimu ku mizimu egy'ekisa ogenda okulaba nga gizze n'otandika okukaaba n'oyuguuma n'ojugumira. Ogenda okulya nga omutwe gukuluma, omuntu ogwo okuluma y'emmandu eba ezze n'amaanyi. Okitegedde? Ge maanyi gaayo, ge majja gaayo, oba tolina kitya. Ogenda okulya nga omutwe gukuluma wenna nga gukubaluka ng'omanya oyo kiwanuka. Luba luseewa, ekiwanuka ssemanda, ssemuliro, ssenyondo, asse akutuddemu ekiwanuka bw'akukkamu omutwe gwe guba gulina okuwaluka. Kitegedde? Awo nawuno olina kwongera bugumu. Ky'oba omanya nti ky'osaba wali wakiwulira, ky'osaba wali wakitwala, ky'osaba wali wakiwulidde. Okitegedde? Emyoyo gibeerawo. Okitegedde? Mulokolaga nti ky'osaba wali wakiwulidde mu linnya lya Yesu, wali wakitwala mu linnya lya Yesu. Okitegedde? Kale nno ebintu ebyo bwe bityo bwe biri. Akati omukyalo ono agambye nti oluvannyuma lw'okuwuliza essaala eyo yafuna okwolesebwa ng'ali wakati mu gisaba. Abaami ne bayitawo nga bali bwereere, bali mu mpale zokka, n'abaana nga bali mu buwale bokka, eno waggulu bali bwereere. N'afuna okwolesebwa kw'omukyala ng'omukyala ali mu kapale kokka, ng'eno waggulu tayambadde. Amaziga gatandika omuyitamu nga mangi ddala era agenda okujja ekyenyi wansi nga wansi wonna watobye. Akati nnyaba eyeddira engo muzzukulu wa Nnambi, omwana wa Nnambi Aimini, omujjwa mu lujjwa lwa Kabaka, tujja kukugamba bwe tuti nti kati essaala yakuyamba, essaala wagifunamu, wafuna okwolesebwa. Ebbanja lyo liri luddawa? Ebbanja lye likubanjibwa taata akubanja okumwambaza. Oyo taata Kabaka bulamu. Byolaba abasajja nga bali bwereere, bajjajjawo babeera bali bwereere. Okitegedde? Kyokka okwambaza okwo kukulu olina kusookera mu kubikka Kabaka bulamu. Kabaka bulamu akubanja embikkoze, oli mukazi munyolo, jjajjawo yava bunyolo. Sikulabangako, sikumanyi, sikulabangako wadde ekibatu kyo wadde feesi yo. Naye njagala nkubuulire kye nkubuulira nga tekiri nswaza. Oli mukyala munyolo, toli mukyala muganda. Bwabanga kitaawo yagamba nti muganda akulimba, kitaawo yakula muwawa. Okitegedde? Oli mukazi munyolo. Eddoboozi lyo limala okukuba omweso n'enkusensula buli kimu ekikwatako. Seetaaga kwebuuza wadde okwogera ekikoppe nti olw'okuba gundi ayogedde bw'ati. Nedda. Kye nkubuulira kyekyo ne bw'oligenda ku nnyanja y'omunnyo, oli mukazi munyolo era nga lubaale wo atereezebwa mu kinyolo, era nga lubaale wo wangoye si wa mbugo, era nga lubaale wo oweebwa ekikooyi. Bw'olitambuza ensonga z'Obwakabaka olisangayo omusanana, olisangayo entungo n'obula, olisangayo amata, olisangayo omuzigo omuganda, olisangayo enkono, olisangayo olugali, olisangayo ekyanzi ky'amata. Okitegedde? Olisangayo mu nnyumba yammwe enkulu ng'erimaalibwamu akasa wansi ne ku bisenge, era ennyumba yammwe enkulu eribeeramu essuuka enjeru era eribeeramu ekitanda kya kkomerera. Okitegedde? Ebyo byonna byemmenye oli wadde mbu birikodinga ku mutwe gwo n'obiteeka mu likodi zino biwandiika mu kitabo n'ogamba ke mbirinde ndabe Omulangira Jjuuko n'asobola okuba ayogera ebyeswaka, batwogera ebitali tuswaza. Ennyumba yammwe eribeeramu engoye enjeru, eribeeramu ekitanda kya kkomerera kubanga jjajjaawo kwe yasulanga. Eddoboozi lyo limala okusika jjajjaawo ne mutegeera ow'olubereberye ne kikyayagala. Era ng'ennyumba yammwe ya kinyolo, era ng'ennyumba yammwe emaalibwamu busa, ennyumba yammwe ku bisenge kwonna kubeerako busa ne wansi. Ennyumba yammwe wansi esoosayo ntungo na bulo n'amata, egendamu n'empande. Empagi yammwe enkulu esiigibwako omuzigo. Okitegedde?
jjajjaawo amata yaganyweranga ku kyanzi, jjajjaawo yabanga n'enkoni, jjajjaawo yeenagiranga bwenagizi, teyabanga wa mbugo. Olw'okuba muli bulyambwa era nga gye muwangalidde mulinayo ebijja, kale olubugo luli kuweebwa mu ntandikwa, naye ng'olubugo olwo olituuka n'obeera nalwo ng'olina n'ekikoyi ku bbali, olina n'omusanana. Okitegedde, oli munyole yasibuka ku nkingizi za Rwanda. Njogera ng'akuzaala, njogera ng'amanyi obujjajjaabwo, so nga sikulabangako ne bajjajjaabo sibamanyi. Oli waddembe okukiwakanya, kyokka ng'ate gye bujja ne bw'oliba tokyampuliza nga tokyandaba nga twayawukana dda, nga tokyampuliza ku mukutu guno era nga wavaako, olibisanga mu maaso eyo nga jjajjaawo akwoleka abanyolo. Jjajjaawo ali kwoleka ente, ali kwoleka amagana g'ente, kubanga baali balunzi, baagalina. Jjajjaawo yajja buzzi kuno. Okitegedde, yajja buzzi. Oli muntu wa nkoni, oli muntu wa byanzi. Okitegedde, era nga essowaani y'enkulu eyitibwa embeehe, essowaani y'enkulu jjajjaawo kwalire bajjibwa mu jjirikiti. Nkusunsula ng'eyali akulabyeko nga njogera ebintu bino nga siriswala, ne bwe ndiba siriiwo. Okitegedde, omukyala bw'aleka omwana nga si yamuzaala aswalira nnyo wano nga bamuziika, baga nti lwaki teyayogera ng'akyali mulamu, omwana ono teyali wa maka muno. Akati ne bw'oliba tokyandaba, ne bw'oliba tokyandaba siriswala ku bigambo bino bye nkugamba, jjajjaawo yava bunyolo. Okitegedde, n'olwekyo obanjibwa okubikka kabaka ng'omubikka olubugo oluddugavu oluyitibwa ssebutosi oba ekikaabugo. Olubugo olwo oluddugavu lwa nnono, buli kika kirubikka, kubanga ye ssebitosi lwe lubugo lwe mwatambulira. Bw'oba munyolo ekitundu olizzaako engoye ng'omubikka, olibikka abaana abalongo. Kabaka akubanja ekkanzu ye, kyekitundu ky'olabyemu eky'obwerere, n'abalongo bakubanja okwambaza. Ekitundu ky'olabyemu ekyamaama ng'ali mu kapale kokka tayambadde yenna, bamaama bali bwereere. Maama akubanja okumubikka, ate maama akubanja gomesi. Gomesi ejjudde ng'eriko peti, empale, akaleega, ekitambi eky'omunda, ekiwuzi ekyesibizibwa, gomesi ey'okungulu. Gomesi eyo oligitwala mu matwale g'abannaalongo, naye alibeera nnaalongo, maama nabinene. Okitegedde, kyokka ggwe wennyini ng'omuntu obanjibwa olubugo, olwo kyekitundu eky'Obuganda ky'olimu, kitundu eky'obunyolo n'obanjibwa ekikooyi, n'obanjibwa olugoye olw'omusanana. Obwerere obwo buliggwaawo. Omuzimu gwe gwali gukabya amaziga, amaziga gaali ga muzimu. Olina jjajjaawo nannyini nsonga eyatambuzanga ensonga za lubaala, akulaba weewaggula tolina ky'omanyi mu nsi, alaba ogenda kufiira bwereere. Ge maziga ago. Essaala eyo yasitula omuzimu ogwo. Omuzimu mwennyamivu. Omuzimu gukwatibwa ennaku. Omuzimu gugamba lwaki omwana ono tafunye kumanya na kutegeera. Omuzimu gugamba lwaki omwana ono teyeevuddeemu. Lwaki omwana ono tatereza bintu bino. Maaso gy'alaga nga ndaba wabi. Maaso gy'alaga wa. Maaso ngeri y'okubonaabona. Maaso ngeri y'endwadde. Mwana wange, lwaki tosituka n'okola ensonga zange. Ge maziga. Jjajjaawo aba alina ebintu ebimukwasa ennaku oba omukwasa ennaku. Okitegedde, kansubire nti obubaka buno butegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.